Alintuma Nsambu agamba nti mutuuze we Kasana mu Kingo, nninga akakiiko k'ebyokulonda ka NRM kamutadde ku nninga, akakasa obutuuze bwe mu kitundu ekyo. Nsambu okuddukira e Bukoto South, yasooka kuwangulwa e Bukoto East, ekitundu kye yali akiikira nga kati ye ssentebe waakyo wa NRM. Okwesimbawo e Bukoto South, alina kusooka kulekulira obwa ssentebe bwa NRM e Bukoto East. Ebyo byokka si bye bizibu bye, wabula alina n'okukakasa abalonzi nti embiranyi wakati we ne gavumenti y'Emmengo eweddewo. Kino yavoola Kabaka, omuntu atayagala Kabaka ewaabwe gye bamusuulidde ate tumulonde wale ewaffe, naffe situwagala nziriza yali maliaki tetwetaaga. Ffe ng'Abaganda, abavubuka abato abatambula n'obuguli ebbanga lyonna ate kuva dda buli mwaka nze naye nangamanga gwobimanyi. Nsambu okuyitawo mu kamyufu alina okuvuganya ne banna NRM abalala bana okuli David Bale, Robert Lutalo ne Joseph Lubega ng'anaawangula wakubbinkana ne munna DP Mathias Nsubuga eyawaba omusango ogwajja muyanjamba Bale mu Paalamenti. Okusunsulamu aneesimbawo ku lwa NRM wa lunaku lwa nkya. Wano badde basisinkanye abakulu mu kakiiko k'ebyokulonda okwongera okutangaazibwa.